hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Afternoon, we lay awake in bed. It laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Oza kwagaliza nnyo akwagala nnyo. Nze wandi mundekedde. Ate guno gwokubiri gwakonkonye bade genda muyisemu awempe. Nga bulijjo atusumbu wali omuyisizaamu kwe kumpi gwe. Kati kibadde kisuse mbere. Oyogera bwogezi tolina nakyokolawo, nze byebyo ebintamye. N'obeerawo ng'olumu omutwe. Olabika omwagala. Kuba kati nze ŋŋamba eki. Wali ompuliddeko nga nva mu buliri buno ne ŋŋenda oba nti ŋŋenze mu kisenge kya Shube. Olyoka onsibeko ekigamba nti mwagala wali ompuliddeko. Wakonkonye toyimuse n'ogendayo. Wadde oyagala nkulekere entalo ezitali zizo ozirwane. Oli okimanyi takwagala. Kati nkuleke ogenda oyogere naye. Gwe gwayagala n'ogenda ne mwogera. Nze talina kyakukola kubanga nze wano aliwo kubanga namuteekawo okitegeera aliwo ku lwange. Naye abuzayo ennaku ntono. Ennaku 3 n'ekitundu. Nze anfuukidde ekirala banaye nze mpulira sirina mirembe. Sirina mirembe. Singa waŋŋambirawo nze n'ensooka n'envawo paka lwanaagenda n'endyoka n'enkoma. N'ensooka n'ogawa n'ogendawo. N'ŋŋenda ewaffe. Bakubuuza embwa kakati ogubadde okomyewo ewaka lwaki okomyewo. Gwe Jemba gwe tosalawo naawe nzonta. Kakati gwe mwennyini gwolemeseza maama. N'ennaku ziganya okuggwa. Gwolemeseza maama okujja. Oŋŋambye yakubidde essimu ayagala kujja ate kati wazima. Ng'ajja atya n'asanga kino ekiwala waneeno. Ate okimanyi bulungi tekirina na mpisa. Bwe bwajja okigamba kisigaleyo mu kisenge kyakyo. Ku mputtu gy'alina oyo. Olaba atugeze tuli babiri ssebo lwakonkona. Ekiro kino akonkona biki. Twali tetunneebaka okimanyi tukyalina mu ngoye ze tusiibyemu. Tetunnaba kweyambula. Osanga alabye emmese. Femme kumulaba ate nga kumutwala nga mulalu. Osanga alabye emmese. Sikirabanga. Nga byaddala nga alabye emmese. Oba nga alabye ekintu ekimu. Ogenda ogikube. Ate ngenze. Ate maama talabye emmese. Naye nga ngenze. Ogenda ogikube. Ekikunawe Lydia bannange. Kati oyagala nze njogere ki? Ate kuba kati byenjogera bye bituufu kuba byondaga. Mutu stressinga nnyo. Okimanyi njagala gwe kati oli lwaki onsibako ebigambo n'okundetera obusungu bwo. Woba onjagala lwaki ate gwe okola byessaagala ate n'okola oli byayagala. Ekyo kirabibwa n'ayonka nti oli gw'oyagala kuba gw'ofaako ate onsanyusiza kubuuka misinde. Obadde oyagala ngende nti ngende mpola ng'aleekanyira ku luggi. Kakati oyagala mukole. Kale si kyoyagala mukole kikulage nti nkwagala. Oyagala mukole kiŋŋambe. Njagala wagandagana ddo bikola. Singa wamugoberawo wano mu kusooka ng'oli ddama lyamuleese wano mu busima yamwogere.
singa bino byonna tebiriiwo negwe buli kadde obeera omuleeta n'omusembeza. Lydia senga abadde gwe nga gwetaaga obuyambi bwange ne sibukuwa tewandinchayo obulamu bwo bwonna. Leka twogere bwe ti singa mbadde gwe senga obadde nandi mugobye kuba singa mbadde gwe nga yegwenze kuba mbaggwe nkwagala okitegeera. Nandigenze ku saidi y'omuntu gwenjagala ne kati oli ku saidi y'oli kitegeeza gw'oyagala nze tondiiko kati tukitwale nti oyamba nze. Tetwogera bingi tubiveeko ebyo tugenda tunaabe oggyemu obutimba. Ndowooza omaze nakumunaaza n'olyoka okomawo kuba ebbanga lye watutte mu kusooka ng'akonkona. Muzungu ebyo njagala obiveemu owulidde ebyo biveeko tubyesonyiwe era tugenda tunaabe kubanga obutimba nze nja buyuliza na bwereere togenda kusula mu butimba wano. Genda kusula nga tonaabye. Kale oyagala mukole nti oyagala mugobe ngende mugobe. Oba nakakyogera ekyo emirundi emeka tomugoba. Ngenda kumugoba muwe ennaku 3 zaabulayo. Ennaku ezi zaabulayo ngenda kumugoba. Era ngenda kulabirawo nga n'ennaku 3 ziweddeyo ng'akyasi. Muzungu jangu onaabe. Muzungu jangu onaabe saagala. Muzungu toyagala kunaaba? Sijja binaabayo. Muzungu ogenda sula eri mu kasonda togenda sula nange. Era oyagala kulaba Cube. Cube sisaga. Kati tidde bulijjo yepankaki. Ngenda kumala nkwata mweri yange ndowa genda ti netinga kabipakinga nikagenda enkya banange eba omwami wange jemba wanzira mu ngalo alumba wakika kati nze najja kulemerako nze nakimanya ate kati oyo omuzungu wanaafuluma amaka gano of course nze agenda okuba omukyala mu maka kati kikyala kigenda okuba nga kinnemesa jemba era wentuuse ne Mukama Katonda nanyamba jemba n'akomawo omwami wange ngenda mufumbira mukololerye bannange kikyesiikole nga banaye mu mpewo y'obwongi nze gisobola. Hey! Oh my God! Oh. Ekyamazima mulamu waliwo ekiseera wekituuka ebintu ne bikusobera ne bikusukkako. Okitegeera? Nze gw'olaba wano naawe okimanyi bulungi ndi muntu mugumiikiriza atalina buzibu naye otuuka n'okoowa. Ekintu ky'oyogera nti nsobola okitegeera kuba kitegeerekeka. Si ekintu ky'osobola omala gasanga omuntu n'akigumiikiriziga. Ogamba tekigumiikirizika. Ng'okimanyi kye kitegeeza okukkiriza n'obeera ne mulabewo mu nnyumba. I know. N'obeera ne mulabewo mu nnyumba. Naye nga kwegamba kinene. Naye ngenda sooka nkwebaza okubeera omukazi omukkakkamu ow'empisa. Kuba tekisangika njagala nkikubuulire kino mulamu. Ekintu bakazi batini nnyo abakikola. Sireka naye jemba tabiraba, jemba aganya okusalawo. Era nga nkuyise wano nga njagala kutegeeza osanga Lydia taliimu muneeno. Manya byansusseeko nange ne ntambula n'enkola ki. N'engenda. Kati ate awo sikusemba mu ekyo. Manyi embeera yonna etambula mu kufuna solution. Wofuna solution kitegeeza oba ogenda kukola ki. Kuba kati
wovaawo saa zonna ogenda kitegeeza bakuwangula. Nze amazima nze ndi ku saidi yo siri ku saidi yo. Nze ndi ku saidi yo 10 ku 10. Buli omu mukadde ali ku saidi yo. Sister waffe ali ku saidi yo bonna. So kwa tuogamba nti ate kati essaawa zino kiveemu ogende. Oba okkiriza okuwangulibwa baba bakuwangudde. Nkirowoozaako ekyo ekyokumpangula naye otunulamu n'olaba nga teguggwa naye gwe okimanya ekintu ekyo kye kitegeeza ggwe. Mu nnyumba emu abakazi 2 n'oguma n'osigala ng'okola buli kimu kye walinga okola. Kufumba, kumugololerera, kukola buli kimu n'osigalawo. Naye ate nno n'ayambibwa naye ng'omulaba naye si mwangu buli kadde abeera akusojja. Naye n'oguma n'osigala ccubi n'osigalawo ofumbe. Era ku luno ekuba kuwangula. Ekituufu ky'omulamu bagenda kumpangula. Oyo mukazi ye nti nze ekyamazima namumiitingako ne njogera naye ne mugamba talina kubeerawo. Kitegeera naye ebyo byonna okusoomozebwa kubaamu jasobola kuba nti kuno kale kwamaanyimu naye nze ngenda kusaba osooka ogire ng'okkakkana nze ngenda noonya baaba njogere naye ng'ogambye tajja kumpuliriza. Gwate nkugamba eki ajja amanyi buli kimu kyakola. Okitegeera maama yayogerako naye kati simanyi oba kati gwogenda mugamba kyawulirize simanyi kuba newoomugamba oba omukazi yamuloga nze nkugamba ekyo alina ebintu byakolera ddala ng'olabira ddala si yateekeddwa obikola naye n'abikola. Kati neebuuza kati gwogenda mugamba era wagenda okugamba mugumiikiriza kabulayo ennaku 3-2 agende nazo zigenda kuggwako. Bwatyo bwe yatandika mpola mpola paka kati. Ne kati abamuwola kye tuba tukola tugume agambe ennaku wabulayo luli yangamba oba wiiki kati wabulayo nga mmeka 2 naye wabulayo 2 kati gwe kaziggweko bwe ziggwayo ng'akyaliwo wa then nze ndyoke mbiyingiremu. Era nze nange nze nninda we ziggwako ne watabwako kikolebwa nti oba ye kugenda nga nze ntambula ngenda. Kuba olunaavaawo nga gufuuka mwezi olunaavaawo nga ogenda obbawulira Cuba ali lubuto. Ekyokugenda kyosooka okijje mu mboozi zituba tunyumya. Nze mbadde njagala kutegeeza mulamu wano wo gana amaka gago gaali gooli luli kati gago era tolina gwogenda galekera. Ogenda bbeerawo obeere mu maka ago ogaddukanye muzaale abaana muzzukuze nga mpozi Katonda wanaaba abayambye ne muzimba ennyumba enneneko singa wano. Naye nga gano amaka gwalina okubeera n'ejjemba. Ebyogamba ebyokugenda ze sibisemba oli alina okuva mu maka ago kuba si waawe wano. Gaali gage n'akizannyiramu kati gago. Ate mulamu ekisinga okunyumya omutwe kiri kimu bwe kiti. Jemba aleeta atya Jemba agamba anjagala. Ate omukazi gwe yaleeta sigamba nti oba mukazi mulala bwe yaleeta yali amwagaddeko era yali abaddeko naye mu maka geeramu. Kyokka era n'amukomyawo naye agamba nti anjagala oba okategedde ako. Agamba nti ekyo ekintu kinnumiza ddala ddala omutwe kuba kati siraba lwaki oba onjagala lwaki ate oba okomyawo oli mu nnyumba yeemu ng'ate mwali mweyagaddeko. Twaba nga waliwo nze kyo sitageera ate ne woomugambako yeebuzaabuza. Okitegeera yeebuzaabuza omugamba okumugoba akoze kirala kugamba simanyi oba olinako ky'omanyiiko. Olaba Lydia tetugenda kukola ennaku zirieza ate tubala tudda mu maaso si mabega kaziggweko. Nze bwe ziggwako nze kennyini ngenda kwata essimu yange nkukubire nkubuuze mulamu kiri kitya ongambe waali oba tali. Waba waali tukole muvu eddako waba agenze weerangulu. The moonlight, sun
naye mukazi gwe njagala kumanya ekigendererwa kyo ki Shube ekigendererwa kyo ki mu maka gange gano nze okweyamba nazza musango lwaki oyagala okubeera nga buli kaseera bwe lunaku obeera oteekawo embeera eneenyiza mukazi wange embeera egenda okutujja mu mbeera lwaki obeera ogiteekawo ekiro kyonna osuza ontawanya ku lujjo bw'okonkona bwe weekaabya bw'okola biki bw'oyomba n'omukazi busimanya ennyumba erimu emmese Shube nze ebbanga lyonna lyembadde mu nnyumba eno okuva nga ndi naawe paka liddi ebbanga lyonna lyabadde mu nnyumba eno nga sirabanga muwadde akamesa akato bwe kati akasambagana mu nnyumba eno wadde akakola eddoboozi neno naye mwami Jemba va mu byekyana ekito ndeka kunsesa kyogamba tuba obadde oli mwana muto tumanyi message nabadde njogerako nze munaye nze nabadde njagala ojje munange Shube obanga kyendowooza kyewalodde ogezaako kutegeeza kati mwami Jemba oli mwana muto nze nva eri ndekero lidya mu buliri nzije wano mu buliri obubonnyabo ndange kubugumya ggwe mwami Jemba ndi mulwadde nze nakulwaza eyo gye watabaalireyo mu Basudaani nze nakutwalayo mwami Jemba yogera bitono nze nakutwalayo agana maka gaali gago n'ovaawo n'osalawo n'ogenda kwotabaale n'ensi ate munnaye tolina emikwano ogenze otabaddeeyo ndowooza munnaye ogenze okulanga Jemba tolina bw'oyinza kumugezaako okomyewo omaleko emirembe lwaki omalako emirembe Shube ne mwami Jemba oba akakazi kakola ki oba kakuloga oba kakola ki naye kyonna kye kijja kuggwa okuggwa kitya kijja kuggwa anti njagala kumanya kigenda kuggwa kitya ojja kukiraba simanya wayingidde ebyawongo olanse okukola ebyawongo mwami Jemba nze byo sibikola akati wuliriza nyako njagala ompulirize bulungi era ontegeere bulungi ennyumba eno buli kaseera nkikunnyonnyola nakuleta kuyamba ng'omuntu owange gwe nali mmanyi omuntu gwe nali ngabanyeeko naye ekisenge omuntu gwe nali mbaddeko naye mu mukwano omuntu gwe nali njagaddeko omuntu gwe nali awo nga nemmala emyaka nga buli kaseera gwe ndowooza ku mutwe nali sinza kukuleka nsi kulya kubanga butuufu Semwanga yanyinyonnyola Damali nanyinyonnyola ng'ensi ekubye kakati omuntu ow'oyo aba alina okujja mu bunyoobo so saakujje mu bunnya ate kujja kukyankalanya amaka gange oba okitegeera singa nali nkwetaaga nga mukazi wakubiri nandibadde nkukwata nenkuteeka mu maka gago nenkugamba nti kati Shube mukwano tugenda kweyagaliranga olwo naye nakuleese ne mukyala wange nemuwa ekitiibwa nemukuleeta mu maka gano obeerewo ennaku 7 kati obuzayo ennaku 3 ennaku zo zikozese bulungi kyenkusaba kale mwami Jemba ate ebbanga lyogenda omala ngobeera mu maka gano kyosa kunyambala Shube ndi mukwogera naawe bweweeta ebisambi ebirabika obulungi bukola biki lwaki mukemakema abantu okutuuka ku ekyo lwaki mwami Jemba muli babi nnyo mulimba